Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa ba'di. Wajtiba Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba mu Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Mulina mubaka wa Allah sallallahu alayhi wa sallam ekyokulabirako ekirungi eri oyo asuubira okusinkana Allah subhanahu wa ta'ala n'olunaku olw'enkomerero, n'oyo ajjukira Allah subhanahu wa ta'ala olujjukiro olw'amaanyi. Omubaka wa Allah sallallahu alayhi wa sallama alina Allah yamutuwanga kyakulabirako. Waliwo ebintu bingi nnyo bye tusobola okubeera nti tumuyigirako n'ebeera nga birongoosa obulamu bwaffe kuno ku nsi so nno n'oluvannyuma lw'okugivaako. Wulira Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullah yagamba nti bannange musome nnyo ebyafaayo bya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, mujja kuluŋŋama era bwe munaabisoma mujja kwesiima. Owekitiibwa mpuliriza, emigaso miyitirivu nnyo giri mu byafaayo bya Nabi sallallahu alayhi wa sallama, era kiriza nga baneko naawe egimu kujja. Okusookera ddala bwe tusoma ebyafaayo bya Nabi sallallahu alayhi wa sallama mulimu okweyongera ku obukkiriza bwaffe, olw'ensonga nti osoma ku mbeera ez'enjawulo Nabbi ze yayitamu okuviira ddala nga tannatumwa, obuzaaliranwa bwe butya bwe yakula, butya bwe yalinga yeeyisa, n'okusinza Allah yasinzanga atya. Kyakubiri, tufunamu okweyongera okumukkiririzaamu n'okweyongera okukakasa obutuufu bw'obwannabbi bwe, olw'ensonga nti embeera ez'enjawulo ze yayitamu mulimu obubonero bungi n'obujulizi bungi obw'enkukunala obulaga obutuufu bw'obwannabbi bwe sallallahu alayhi wa sallama. Kyakusatu, empisa ze tumusomako ennyingi ate ennungi zitwongera okubeera nga tumwagala, ate buli we tumwagala tufuna empeera mu maaso g'owekitiibwa Allah, kubanga ekyo yakifuula mu miteeko gy'okusinza okubeera nga tusukkulumya okwagala Allah n'okwagala Nabbi we ku bantu bonna abasigadde. Ekyokuna kye tufuna mu kusoma ebyafaayo bya Nabbi, emitima gyaffe gyeyongera okugonda. Waliwo ebyokuyiga bingi ebigonza emitima nga biri mu byafaayo bya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. So nga mu ngeri y'emu tweyongera okulongoosa enkola gye tukolamu da'wa, enkola gye tukowoolamu abantu, olw'ensonga nti obulamu bwa Nabbi bujjudde koowoola balala eri ebirungi, so nga ate tukakasa nti yakikolanga ku ngeri esinga okubeera eya waggulu. Ekyokuyiga eky'omukaaga, mu kusoma ku byafaayo bya Nabbi sallallahu alayhi wa sallama tufunamu okumanya amakulu ga aya nyingi mu Qur'ani ey'ekitiibwa, olw'ensonga nti ebyafaayo bye birina akakwate k'amaanyi nnyo n'enzika eya Qur'ani n'ebyo Allah subhanahu wa ta'ala bye yagenderera okututegeeza mu ayaati ez'enjawulo eza Qur'ani. Mu ngeri endala, mu byafaayo bya Nabbi sallallahu alayhi wa sallama tuyigamu okuwangaalira mu bulamu obw'enjawulo, butya omuntu bw'odiringa n'ebizibu, butya omuntu bwe weeyisamu mu mbeera ey'essanyu, butya bw'osomokamu embeera ez'enjawulo ezitambulira mu bulamu bwaffe, n'ebyokuyiga ebirala bingi. N'olwekyo tuyitirize nnyo okubeera ntusoma ebyafaayo bya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin yabuuzibwa butya bwe tujjanjaba obukakanyavu bw'emitima, n'agamba nti tukikola mu ngeri zino wammanga. Engeri ze yanokolayo, yanokola okusoma ennyo Qur'ani y'ekitiibwa. Engeri ey'okubiri yagamba okusoma ebyafaayo bya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Atasoma byafaayo bya Nabbi okyasubwa nnyo. Soma ku byafaayo bya Nabbi sallallahu alayhi wa sallama, obulamu bwo bujja kukyuka. Assalamu alaykum.